Atendereze bwenyo agulumizibwe wanga namugeka chiwa mirembe amawango nakamusinze nga muwangire wago mawejje owerinnya wegeto wageto muganda wange obaka buno bwofunye busesereza nnyo naye ate nga bukulu nnyo bambi busesa nti engeri gy'obumpaddemu gy'obuwaamu kafiri kafiri munze engeri gye bankalaba kati nyiza tenze mbaseka busesa kuba kati jjukira obumpa obubaka nze kafiri mu mbankalaba kakati kyekinsesezza ennyo ogambye nti walabye nga muli ku kkubo erya kkolaasi nga mutambula mwabadde ne muganda wo n'omusajja gw'otategedde mwabadde basatu naye wabbali wali wabaddewo ennimiro y'ebikajjo nga buno bwa metowo obukalu obukola sukaali ngaye nga waliwo n'omusajja alina ente bbiri z'alunda ng'ente emu erina amayembe agagaagwa ageebaka galinganga ag'embuzi bwe gagwa naye ngaerabika nkambwe ennyo naye n'ogamba nti bano webali nabo be basomozeza omusajja oli nawaga gwe mulaalo gwe egaba mulaalo n'ava mu mbeera n'abatabukira kigedde ne mudduka ne muyingira ennimiro y'ebikajjo kyokka banno bwe bayingidde ebikajjo ate ggwe ne bakwata ebikajjo ne bakusibira nga banga batagala ggwe ate ggwe oyingire mu bikajjo kwekweka naye nomala n'oyingira ebikajjo ekikajjo omusajja nakukwata n'akuwanika omusajja nakukwata gwamubyeŋŋoomi ku luba naye ng'olinga akuba ekyuma nakukwata n'akuwanika n'olaajana n'akuta n'omwetondera naye mumwetondera azemu n'okutako ng'olaba era kyuma n'oddamu n'omwetondera musajja oyo amaze n'akusonyiwa n'agamba ofuusira mukwano gwe n'akusonyiwa naye omusajja ono ye yaani mubaka buno kubanga obubaka buna butamuddeko musajja ono musajja ono yaani era lwaki mulaalo muganda wange obubaka buno buwulirize kubanga bwe bulimu ekinyusi ekya ddala ddala omusajja ono ye kabaka omusajja ono ye kabaka lubaale yagenda mu makyusa n'aba mu mulembe guli gwe tuyita omuwawa mwembe omuwawa gumulembe lubaale bwe yabanjanga nga mu kika n'alaga obubonero nti abanja bayitanga abaana n'abazzukulu ne batuula ne batuula senkulu senkulu n'abatuuza ku mwaliiro ne bakuba eŋŋoma lubaale n'avaayo n'ayogera era oba nzimbe oba kiggwa oba kyonna ne bakikola lubaale n'abanga takyabanja mu kika olwaliro gwo omulembe gwava tegwavaawo naye gwa mu maaso gwawomozebwa kati bwakubanja osooka kuzuula byama bya lubaale oyo aloka kuteera ekitundu kyonna bakyawaka nga kyakiggwa okukizimba tokakizimbirako naye mukitwala akitwala mu ngeri ya bulaalo mukitwala akitwala mu ngeri ya bulaalo nti ng'omuntu bwabeera ng'alunda ente omulaalo n'aba mu nte ezo nezisaasaana n'aba mu nte ne zisaasaana bwe zisaasaana ente bw'akomawo nga balagira zirunda addamu kuŋŋanya nkuŋŋaanye kuzizza gye zaasaasaanira ne zidda nakino bwe kitebe kiri nti mu makyusa emizimu gyakwatibwa egyali gikuuma amayembe emisambwa oba lubaale w'ebika byaffe gyalina obuyinza obwo gyakwatibwa mu kukwatibwa kwagyo emisambwa gyaddayo mu bukkiro bwagyo kigedde amayembe ne gaddayo mu buvo bwago kigedde bulungi nnyo buli kimu nekikola ki nekisaasaana kale essaawa zino ekitutwala kabaka kuba nti tumukola mu myaliiro kiba kitegeeza okuzza obuyinza obwo bwasaasaana ku kika omulimu gwe tuba tuli ku kyekitegeeza kuzza buyinza obwasaasaana ku kika kibalaga nti lubaale kati erakuza abanjala nnyo ku butonzi ekimumanyisa ku butonzi kuzza buyinza ku kika so si kutuulayo ku butonzi naye kuzza buki buyinza ku kika naye okuzza obuyinza ku kika okubujja ku butonzi myaliiro gikolerera kibita emyaliiro gyegiriwa nti walumbe mwaliiro gumu nambi n'ekintu mwaliiro gumu mwaliiro ebiri bamweyana mwaliiro esatu kiwanuka mwaliiro ena nti mayanja myaliiro etaano bwe gityo kawumpuli bwotyo emyaliiro egyo bagite emyaliiro gyatulibanja okuzza kyekitundu ekyomusajja ono kyategeeza kyakabona okalaga nti ono ani ono kabaka kyabanja
tegele bulungi nnyo ekkubo lya kolansi kkubo lya Kabaka likuba eryensi ekiraga nti lubaala atudde ku butonzi alimu ekitundu kya Kabaka Kabaka yakifuga kigede kikuba yakwasa limutamulako era omusajja gwe mutambula naye owokusatu gwotamanyi muganda ojajjaawo Yemuzi mugo nanyine buyinza omujaji gwajajjaawo gwalubaalewo kyokka omusajja gwotamula naye atereye Kabaka gwotategedde bulanga omusajja yenna nga musajja wa musajja nga tomutegedde nti musajja musajja oyo aba Kabaka Kabaka ye Ssaabasajja aba Kabaka omusajja ono ye Kabaka ateera kyokka atere y'omu ekyefuula ateera omulaalo oli ali wali akubira mu nnyingo ya bwakyefuula Sikedi, na ina akatu kemukoze, timbwane umzimu ujajiawe ya kuwayo. Bumudu sogena kwa kambi kajyo, mnye mbibi kajyo. Ate uni yazi yo, zivyo, no mnemo kuhita, ulemo kuhita, gulemo kuhingi, lagu bakwate, ina kuwayo. E mizimu ujajifuka lubali, janyi lubali, chumala Kabaka yagu na mnyingo bili, mbwomu sama ni wasezimu. Jajiawe ya bila wali naga, umwana noyo, mulondo, jajakole nsonga zake, wala kolelea ya gama, timokuwe mboti, mkole mboti, ya lagire misamba, jinamalega ya mayembe, ya gilagiro kola chi. Okukuba n'okubonya abonya yajjawo nyine alagira yakabona okakulaze kano ndi mukuyingira ennimiro ate onatayizawo buki butayiza era omusajja nakukwata ni omusajja omukubi engumi nga tewali ky'omuggyako n'ekimu kyekire ekitundu ky'olaba nti abantu bagamba nti basobokola ensonga za Kabaka tebasobola kuzikolanga mu kitundu kya buzaale kyeka nti kuba kusiira nsaano ku mazzi kigere engumi gy'omukubi eyo nti basobola okukola ne bakuba engoma lubaale najja ku mutwe n'ayogera ne bamusiba enkanamu ekyamazima nga kusira nsaano ku mazzi tewali kibamuggyako n'ekibintu wali najyo wanji bamukwata mukolera kigedde naawumula emyezi mukaaga omwaka gumu naddamu n'abaluma buto n'obusungu bw'amaanyi n'okuta natta kigedde kibala akubuuza kyozanyirako okimanyi lwaki lubaale ono omwagala era lubaale ono omutegeera kubanga obwagazi bwa lubaale bwonja gijjawo bwakebera naye kyozanyirako okimanyi kibaita lubaale okimanyi kyekitundu kyagaza okulaga buyinza bwa Kabaka bwatuddemu soko ozule Kabaka kyozule mu lubaale lubaale bwatudde olwaleero otegere nti lubaale bwatudde ku butonzi atuddemu buyinza bwa Kabaka Kabaka buli yeyoleka yeyoleka nnyo mu butonzi bulaba yeyoleka yeyoleka nnyo ensangi zino yeyoleka nnyo mu butonzi buli wajja kabaneleke kubanga Kabaka yani nnyimwa yanabyewanga sikedde ye yekola yekka tachari kumulembera guli ndio ndo asobola okukola ensonga za Kabaka nazikola ye yekola yekka aba wakuwabula yemisa nabyewanga sikedde mu kitundu kino mujumbaka muno munyini muno mulimu ebintu bingi ebyokuyigamu nti mukumwetondera omwetondedde era kyakubuuza nti kyozanyirako okimanyi nto kimanyi kyayita ekyo kyokka n'amanagama nfuuse mukwano gwo okuva n'olwaleero sabanye ensonga za Kabaka oyina omukisa nga era nga byumanga era bwansiisiza omusesa nsese nnyo ne ngaabweza nfuuse mukwano gwo naye omanya ddi nti omusambo gwo mukwano gwo omanya ddi aza kuba mukwano gwo naye nga ali mu bawalumbe ajja kubanga akucunya kiringa nga okwebaka ku maggwa n'ogesembereza mu buliri buli lwekyusa oba olikoonako ne likukwagula ye walumbe oyo ntegedde buli lwekyusa oba olikoonako ye walumbe oyo naye nga mukwano gwo kyokka tasobola okukuwa ate era asobola okulwanirira tegedde ojja mukola era ojja mutereeza kubanga alaba oli mumalirivu jajjaawo alaba nga oli mumalirivu osobola okukola ensonga ze kyenja okugamba sinabubaka wo bwendabye alaba nga oli mumalirivu wawo bakabuuluza bwebo wawo weza nnyo weza ddala